it again, you're going to lose your life. What are you telling me to? Are you miserable? No! I'll slap you! Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Papa. Your papa, yeah. Open! What's happening? What do you want? Shut up! Anything. Come! Don't run! Job done determines the wage I get. I repeat, all units, all frequencies, stand by. I'm not striking well. Report to the base. Reality cinema, it's real, it's real now. Manisuru bana fukunyweza moku to saku Fredex Motion Picture Zenera. Saga na Saudi de Sata get to get a mass on it and quick find a bramba number. Saga the kendo jisubatin at it to get a mass on Pala Pala. Reality cinema in association with the Fredex Motion Pictures. So I got to mention the chokubiri. Echana mumira. A film by Nalu Yange Falido Mucharo Saga Keno Musubati Nati. Story ya Tegemani Sure again a masono you and Nikakuru Papula. Lukabe Fredrik, editor Wayo Nanyo Teo Pista Wawero Fair. Chutani Kaputan Sinalu Yange Falida Yanonye before. Songa Mana Mlenzi Lupi ya Josephu Yakura Kubioku Ambara. Lukabe Fredrik Nakura Kumarobo Zigayo to get a mass and Angatani Kaputan DC. Nalu Yange Farida. Nenu kame Frederick. Ya pedusa maiba teka mama jateke manisuru na ajitendeka. Yetandi sedege na maso. Nagamba kwe muke esubu kebina Uganda na te. Mojoku mirango zija FF17 kumundu kunwebaze kumuza ipraza. Eduka li namba kumina musamfu. Semboge ya tuka ni musobira. Mama Sara soku kakani. Mama Sara linda ku. Mama Sara linda ku. Mama Sara. Ah! Echari chamu tuka kwa ya samu muguwa nenga guwa samu muguwa
yekachimu tuzaku yaja inayenda akuba kudi kudi yakasuko mugua chakwe daru katikutuke kwa chiba gwani laga kazi mwe ya musimatuka ukono na inayo nutanyamba kumukua hata katilenge raduse wetu wako mekirize chundu chafe echa sokele dara evi mbibi sokele ya muduka kuna rasobu kufuna mama wabana choka gwali na ya chimutu usako chitekezo mkazo ono amaka ya gasi gaza kati abana abasigala omune ejukira mama yabolezanga afazali wechigana yafunanga omuntu kuchalo bana aboze ngwe nayoleza abana kati abana ngwe bebaze yoleza wada baba kuri wada mainze ngene mukoleza nze solo koleza nze solo kwata mubiko kati atomana yaja nakuri chajabu eto kinali nali gira kubuliri nze somona kwaza amatoke gu mweze mangwe ngoyi tugenda maso manyi go anzala abana tani sokubali saka kanja muzangu yeza mwate mwoze neza ange kukunya piwa wabe dom pala ngo mainze ngene mukoleza abana tani sokubali saka kanja tunolida kanyono nilalawe sabuni kunyamu mpola teka mpola kanda katoba kaita kantiti rahuma uligino nemzi atinga nagava naba nubo tuwa promoting ambu sinema zino ukusono kumiranga tumbule bitu nebiyawe ulie na mwebe Aisha mwana muwala nagamba kuziro musambu ziro satu musambu nye chenda mwana nankaga teno mwata sobra kuzanya utukumiriko usono kumirangu banguka mkuzanya bina Uganda sale ya sikala unu ibatobi waka omukaza amaka ya gifu gatata buwakuma unibi ambu sobira ya kuma wako inasalu kumiranga msajja watu wa ujara ya geza kukuita tata angali wala techari afa waka chuvula amakazi chabe ya amaka buwavau ebele chukida dara ebitu yonabi somuru kunde mabega tata yewa kabuwewa uwae tuto ya kundi kanini baka muku ya kuhu ya suze aiga mama na asiba angamu higa agenzo tuko kudanga msajja watu rugongo gongo nusa nanilu umulako kani ya tani kumuga tata mune ukuva mama we agenda kani katugambo kubayota mami umuto mbulichimu wano chachu uka batoba angeba isi wange bionzi ila tetuchari ya mbili ngawe tuwajiri anga tetuchari kilizi magenda mifuji tuwagenda anga uluwamu mkazi atufuki dolu kukoba atugubayo uluwamu bina naba na noyotu mkazi omulala yobyo nzoku bila ngu usubila tata mami mugamba yena unatunange bumba tate gerekeka ya mugamba sala mwana wangi sala mpulira wanji tata sala chio akajanja kwa sala sima njina ye ye mbuza dada kuyogira kwa ye wali wano ye chitufu ye mtu ino biyogira sara ikubiranga suku sara ganyabi gambo kumuntu ono cho gamba haba isa bubi na gamba tata bamu kwa hata mne bamu chusa timing mbuleba kwa hata mba tulaba gobola bebirunji gobira bange bibi ngate bibyo birabange birunji tata abuza sala dada lo mkazi kugamba wena muleta naza musango ati nechiranze ni tata wo nza kuzala chyagalo gamba mkazi yasoro kuri yakemere sala nota ya mero nakulamba dada banene tata mbutufula bayu batubanga abuze singo yi nzitanzikiza nakubiranga nzuzu mkazi afuse ekizibwe waka chicho gambye no gano mama ya ogai mama oya eba wange mere simanyi abole zange ngoye jukino mkazo ya baze si abazala abana abo automatically robo subira ebintu mu drongeyo kasutsi ebyo yogera oli muzanyo boba nyoko mwagala ali kasasiro sinze ya mtu harayo gende wa mama wo omugamba ave kasasira jabole zengoyi obaba fumbire mere muri enga singo kudda okunzumbuwa nawo yidize milimu ate nechira mama oya gendo genda kasasirunga kuyigirize milimu okufumba omanyi okwozo omanyi lwachi golinda mama omuto akoleze simanya fumbe simanya simule nyumba ngagusala woli ate nechira namanya anti wanonza kulagira zeta atawo tonda fumbirwa bono ofuna bao no fumbirwa
gana utani kukuwira nga wetwala na iwa nunza kutwala mkaza bagalo yo mbo mkazo ya bagalo tuwe nza kunga mbani mkazi tabagalo mkaza bagalo yo tana yebu ayogera hulia tata nienga tama nchi beira wakanga talivu wakazi katuka guamu amanyi kanga ne tata mazima dawe ntuka ni nkunyonyole chintu echiri kuntumo yomuti magwangi nuta chifako dalobila tata nabachi echitufu manyanti omukazi yosimu sinu nti ainzo kufuke echizibu ndata andiko bachu nye waka wane wamwe wale wabadeka omutufu ngo omuntu omunyonyole chintu nga chikuruma kumutima neenga na chitegera katitata chalimu yeng agambo omukazi abagala iraba isaburu unji tainza bali akumili tainza bali isaka kanja neenga wakazi batubali kubwa mainja ngambo bunkenke chukuna mwana wangi na gambo sara ganyebi gambo sichirunji mchari mwana mtoto na fumbirwa omusajja bwana kuwasanoge na ngangu uzunze ngambo bwotyo muzigo ku muzigo nyumba ku nyumba no marako mwana wangi nzinze chitawo nzini nukubudidida suka to inukulike dao kuzunzo lugambo tata yaluita lugambo somu nangi tewali wanyoka muka nga siwali muliro yegenda maso omukazi abana abafukidde ekizibu tabakkiriza tula mu ntebe eza kitaabwe ze yagula n'okutula wansi abafuukira akayinja mu nga towulira wewe nyena cheyombe kidi jemamu jate ya ina de family abali ya unga mwanyina aa na mboze uolini ya mwanyina wendi kasa sokura haba nae manisuru nangu kusanga na mboze mutako bami itantege manisuru uligino nemzi agaga agadara na ingira kweleza nga manisuru mwenu chintu kwa gamba mutufu kwa chiku baba wabado champita mele soko kalieko amaka gona na geriza wemu wachi mtu natemuso agena maso na kukuvano mbuzena hapa geni mbana nga mbuza muko mbuna wagochari mwevi omusajja njagara omukazi na mwene mesa amaka gano na gamba jagenda agande kere bantubagala amaka agatari gawe osango ulinga taina chama nyukuma kago teyagawe ila mutango ninga agara agazise songa ebintu ebisinga binyuma nyo muninga wachiwero omutango wabera obuzubu ndabono bochirwanira na manyi manyi ne ebintu ebitali ko mutango osanzo oli makago yagala ave ogo tyagala kola bibyo oyagala bya abanno kusaside eh tukakoba byokoze bimala byokoze bimala kaali ebintu byanjonjola manyi na mugane mbutufu baba byokoze bimala wadde omujamba kana bayisa bulungi kwe ngalwachi no mwana njagala bugere nange nzala abange bage nsina na bana njagala n'omwana butuuke buve mumaka amaka yageefuga byebyokufuna abakazi bemulonderedde tomanyi mukazi gye yava omusanze mukubu olw'okuba mwagala okusubirikana n'olonda bulonzi n'otwala sembera eno omubuuzo omubuuzo otufukamiddeeyo olwo kimanyi ndikojjawo akazi katukasaala ye mwana omukulu ewaka naye mukazi watu ali kubunkenkeradde kojja mwenadde mamu sembera tufukamire omubuuza bulungi kumbe kojja alabye emmaali kojja alaba saala ng'alabira ddala banabawala abakuze nga bomanyi munne abasajja babeerawo n'alabira ddala n'ava mu kulaba n'alengerera ddala kati kojja alaba saala nga mutuufu y'oyo kakati omanyi ono kamweyo sente anko neyanjijja kati agabira obwana sente olw'okubalabye saala nekana akatonda akawa olwasa banne mugende muleke nimugura switi mulinda kya muvaano mugende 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 kasamba wadde sente mugende ye nga maama waabwe anaazibalekera taata yaleeta ekizibu ewakano kaalemerawo kamanyi mune esente we ziwetera ensonda bwe ziti tekazisigaza mugende muyitewo mugende eri mangu ayagala ngasooka avaawo yalabye dda muganda we alaika ayagala kubaku kyagamba saala owaye mugira mutuulaawo kyekikupakusa gira onyumyamu ne saala nange enkoma okumba atwala bwana bujjako sente then amaze okusetinga muganda we manisuulu nga ono agamba saala wakyo otuula eri sembera wano nkubuulire sembera nga azzaako galubindi kakati saala wangi anko
wano wali oli bulungi mune mbadde njagala mulimu koyogedde ekyo kasooka ezijeko galubindi umanyi nti no ofuna omulimu n'otandika okubeera nga weekozesa nga naawe obeera ewawo kikola okusinga obeera no wobonaabonera nani anko mutuufu emirimu nginoonyeza tegirabika nosobola okujja ewange nze ne nkunoonyeza omulimu ffe emirimu tugifuna enkya n'eggulu nsobola ogenda e Kampala nembula omulimu musaala gwakola emirimu myangu nnyo jja naddala ffe abasajja nsobola okufunira omulimu kumbe kojja alina engeri gye yalengedde bano abaana ab'obuwala b'owulira abasansuseemu bangi babasuubizza emirimu ng'akwata ennamba kojjaamu ennamba bajja kwogera naye nga kojja alina ky'abala bamuyita ntegemani suuli oligino ne muzi ng'awaayo ennamba sala amukubire ambuli waagena omusanga amufunira omulimu bano bakojja abatalina nsonyi bakagwa ensonyi asaze waawe mwana muwala ennamba amukubire naye nga ye alina ky'abaze bano boolira bampiso teyeezizikwa va ku bano bampiso teyeesigamwa ono mpiso teyeezizikwa kuba woza ezizika obwongo bweyiwa ng'abala abala obusente bwe yayinamu ng'akwata emigga ena ng'agiwa mwana muwala yeena mukaaga ng'amugaawo bojjo yo transport akuleeta esobole okubeera nga nkunoonyeza omulimu emirimu mingi nyo emakindi abaana baagala okukola naye tebalina kyansi kati gwofunye kyansi wonna ojja then nkubira essimu then nkulagirira otuukawo ekibuye bw'otuuka ekibuye onkubira ne nkubulya booda engeri gyekuleetamu ojja mu kigagga obagamba okiwulira then bw'omala then kati awo tugenda kulaba ekiddako bane anko nga neeyanzizanya ate tofuukamira tototo tiweeyanza gw'omulimu manya nti omaze ogufuna yakwata obusente bwe yayinamu n'abumu okulaga mwana mwala nti amusavu walingisizza emirimu gyagendo ginoonya gye giri era mwana mala yamanya kojja agenda mufunira omulimu naye nga kojja naye emirimu gyakola awamantami wamante buno obusente kyasi yamwongera omutwalo omulala ogwo gweyatime sina mutwalo ebiri bane anko nga neyanza ateweeyanza nage tofukamira egyebiri gyeyatime gwetuuka ekibuyo nkubire then ndagire wa boda omugamba mukigaga nange nje omugamba toddamu kubonaabona mbu tolina byakkola eri emirimu gitonya butonya giti oddeena obonaebona omwana owamwanyina ng'ate egundi emirimu gye girisene zitereke gwoba otuuka alitaka etaimu onkubire nze nkulagirira omulimu we guli owulidde mukazi watunga kkiriza tukyagenda maaso firimu zino nagambye zijja ku mk ensibuko eyebina uganda bavuddewo ku majestic plaza ku mundi guno bali kuzayo plaza edduka linamba ff17 genda wo ebina uganda byonna ebya buli kala weebiri ebipya ebyakafuluma ezo enkadde ezaabula genda wuli wamanda afulumya ebipya ku mundi guno ali kudduka namba 17 ff17 ku zayo plaza gendayo mukazi lina zonna kali yali aleeta bukyayi agotuuka nga manyi naagenze kuyini balesi wano mwembi atuuka atyo sibula nga atambulidde obwana yabujja kose mumulinda ki mwitewo wano obwana yabujja kosenezaabo muleeta obusiru bwabanyamu sente zebabawadde zirwa yeeta nazi bajjaku leeta ezisooka labe teyazibajjirako eri yazibajjirako wano nga anka amaze ogenda ate n'okasaba sente kadde kazikukulidde n'okatunuulira gwe mpa ezo ze bakuwadde tanampa ku sente kojjawo tayinza vaano nga takuwadde sente mpa zaakuwadde saala naye bazaagala fukamira ano mpe sente gwe muyitewo wano abaana yabafuukira ekizibu kibi nnyo okusanga abaana ba muno batereri n'omugoba n'omusuula n'eddalu ate mu kifo okubeera ng'ogezaako okukuuma amaka ge abaana obalabirire n'otandika obayisanga ebyonziira mukazi watu ne bakuba omukazi afuuse ekizibu odibidde wano ku lujja olyawe n'okuliridde tonkwatako bwe mba nkuba ano tebakwatako gweyitawo wano yitawo wano n'okatunulya ka saala bamukuba muwala mukulu talina kyayinza kukola mukazi ono taata yaleeta ekizibu ewaka taata yaleeta ekyambika ewaka muwasawasa ojja kuwasa ekyonziro olowooza ofunye mukazi kumbe wagwa ku kyokoola ewaka afuuka ekizibu kyokka omwami bw'abeerawo alaga nti talina adde mutaana gwonna naye omwami olumukuba emabega omukazi ng'afuuka ekyambika eri abaana bano n'amaka gano biggwera wanage bagiyise namumira kati n'omwana muli atuuka embeera naye kandi kwegamba emuzibuwalira ng'awulira ayagala afuna omulimu afazaali agende akole bw'alifuna akasente afazaali kima batuube kuba talina subiri amaama kubeera ng'akomawo ewaka yakwata essimu asobole okubeera ng'akubira anke yamugamba nti abeera makindye emirimu gy'alina gingonga bungonyi
taina kudeno kubira anga munai akabe olweminu kubako jemini mwajirina songa neko jaye iya yamukubira akasimu amumuza amuitana ya seba amanyi koja kume koja ya mule ingira na hava mule ingira na mukenga nza sala ni anko nze sala kwa gambo emili mwoku jifuna mbade jagara kuja kuchibuga angayo wangamba koja koja wangamba wanfunide koja ndi bane koja mkama yebale bane wanfunide omulimu abana abubu wana babeda mbizibu webe vyo kuno nye emilimu jibako mkubeda mbizibu atende maguwa mbizibu webe dada nga baba nonye zemini mbatade mbizibu botamanyi mbunyana mwati mtumuli sema abane nubanjwa chayi mkalu yali kumaji nyamu wana yakulide wa maji mugende ni kasasiro wa mwagala maji mba mgajia yamu ba dogo na agwe daruwa ni kasasiro obana mbunyana chayi mkalu ngane sukari temuli chokata ate wakagula sukari abira kumfubugo ya maji yeye ilira tumubuli la bwana tayagara manya biyewe mufu na munafunyo mukazi aina divansa takulira kwa masaka ebere mutima gwa mbogo nenga tonda manya bikoro abye na mbera zizifana zitia urokubola yeli vansi simanye bere mwenyinda ina kasali kumbo otomedde no goma abana abawachai mukali yabaga abagende kasasiro bakimeyo nyawe abawe sukali yagulide wana sukali gwe munsaba bona basini kamanyo nayo buta atobuta bwanyammo bubali kote mutegera bwana mwe mwanta ma temina mu yadda amageza akategera ke mwafana nila nyammo mu obwana yabusanga bunywa sukali yabusanga buli amaji ewaka yabusanga bwe yagala bukazi watu bubuno ndaiyo mukazi afuse kizibu yabamuza nyammo anaweka kokozibika amajigi musobola okulya mugere mukime kasasiro atenja bako bakibuka abusibya ku migo tabu wa mmeri atuntu zabuli nese kutuntu za yenda kasasiro munji nyoko jali mtaka mbile mkawo chawu ya baguba musiri wale mkasa ya watu ikinza wakuji chawu ya mkuma jina kukunza wewe kuli mina magezi banna ange bamu itandalu yange Farida umuraba nsesu kai mpeke ji hangari kwe jinyamu ya teka wana nkwezi bikama ji sija gaba wakangarego na ganzi gwerimu hapana nazara haba ange musiri wala Baji sena mumira okuva mu Silver's production. Eranga tuba mune MK Sibukemi na Uganda na Gambia ku Majestic Plaza bavudewo bali ku Zai Plaza FF17 ufune bisinga wo mukubire ku 0 10 10 5 5 osoro kubiranga FNA Cinema Zone za wano. Bye Uganda beauty Uganda bobo kontiko. Kaino mwana mura yarabate guli gutyo. Nasara atuluki katukumba abagenda kanoka mugamba baba olaga wakumbe tayagala omukazi oli amanyi kajja atulukira manju omukazi oli nachimanya sala achigwako yakaita kano kakanti nti kakati ngenda kuwano katono nyungenda kudda nja kuetira ice cream ne sweet holiday sigala wabe choga tujefenda koko china je jengenda kwenda sigala wano sigenda genda nawe tukende fena da sigara ngenda kuletera ice cream ne sweet sigara ano mama tumgama anti ngenzo ulide ngenda kuletera ice cream ne sweet sigara wano ulide choga mono ndo tachi cream munji kwene da ne da sigara wano gwenze ngenda koma wo tugende kula ice cream te tugende kula ice cream ngato mazo kula ne gwendese yageza ku kafumba fumba kubachi manyi munai singa kagenda maso nuko ogerambu yavudde wano obane bamukwatanga yakalo toloka direbe fudeyo gendo funa omulimu wakoja nina kana kano kakantinti rahu morigino ne mzi kamu sibu lanala wabato bingiri jabali simu kubona habona nyinga asaze wabana wabona baba nilo wasara wababa asaze wu bagama nizomu ya egwe mfira kone bukurotia nebo sadaka njibuha kari nabana wabona baba ino kusara wu gaba salida wu dana nese kusara wu yena ya sara wafe wakagende kataja sobola mbira ya step madhono nage bajise na mumira okubya dalam Silver's production gatwa mne mkensu bukebina Uganda koze praza FF17 tata Nicola Zuzio kadia jana kusinzira kunda gidido kati kojari eno kojari mbo mwana mba ine mirim abira waka lao muzgo guwa pangisa ninga abira mchigaga mwana
Wano yuwanda gira kuchizimbe chono omami goba ita muwanga wintu sesebo ni mpitao. Then nenzi jeno wansandi wanga mchigaga. Atikati waduwe chambuka nechikirida. Nyambuko banzi kiride. Yambuka teroje. Ndi wano kumugasi ahowe njini wabwe yambukida. Yamanja chue de kawedemu. Chue de. Mtu abada rudo kutuhulu kuka. So ken setting enda bulu tuhulu kukuru soka kwanza. Ali muzigo n'ebintu talina ata singolumu. Embeera yakinyika gobe. Naye yasobiza mwana mulajja mufunira omulimu. Bane mwegendereza abaana ab'obuwala. Nabagamba ni sibuli. Lubibi lwa buji ni jola bebeera mpolwe nedda sebo. Ojja gwa mu mbi. Agenda okuyingira akazigola b'entebe ya kojja. Sae sokula mamukazi watu ya soka na hatu nuli nembeira nga tabitegera. Ali mukazigo, singolumu, kate niye ya ulovu lili negundi, hata yote liwo. Entebe yukaji aina mnyumba mpundu nzibu. Ya mugamba, emiri muja aina jingonga. Hali abeka balibatia. Abeka balonji koja. Mpozi mamuna ya anko. Sivyo tia koja, ulo njoli otia. Muli mtia jevali kukoja, kare na hui jevali. Mjevali. Mama wa mwle sako lachi. Mama wa dali ulo unji, ngatana ya devu sipu. Mwana ya muli mtia, kigamba ya vintu ya waka nga uvivitia mbeda titi lirangamu. Kutuse wano, manyantine wane wakoja tugenda kule mbiriru anzi, koja sisirana. Waluwa mtu okweso manga kuwati dedembera mwana mwana ya tunulida akazi gomwa zena maka muavude. Amana abobu wala basange vizibu monsenu. Chufuna abakazi manuma sirikile mtu. Nyinga asirise kurokuma ni mnebwe butonde buwabwe. Tewamara gasa anguza neembera mwana mwana ya jeke ngerida wo. Okusinzili ya mugama ni aine mini munga wila likiri ya chichi. Akoja sela likiri deka soba ngomri mwa gumfuni de. Teyafa kuchakome ranga koja. Asula wabi. Yafa kuchakufuna mwini mwuzi kutu usi wanugumanya ninze kujao manisiri. Sile mele wa manisuri. Ila manye chundu chunocho nacho na kuchigaga teri hata manye. Ombuza anga kaba ana waita wa bitu siba antegera. Aleta walimi njini wa neibeno mchigaga. Mwika sto ulirani bagami ni manisuri yali wanugumanya ni manisuri chitufu yaliko. Ombuza anga nika manye. Manisuri sizanya. Kwa kangadi ya mga kujia chonyamili damuna inebu sista wange mbuli mkumona wana nubuleta ntupila na buo wano aha kati hata wabu mpado mbuli mwomu nene kubayanga mga basi chitufu chidi inti tugenda wila ufenda kubayanga katinga umanyi tugenda kuwa tunonye minimu teja agenda fumbila bukano wino kusuma kata chuta andiko buleka wano buta andiko tufukire chizibu kumbi ye gomba domu walono juki noli abira stepmother we ono kuja abate beina ako kakwate nenga bomanyi munaye binganda abantu ambako wenganda ndio automatically abira kuja we kale mwakicho sense ne kuja yeto mubulire ebyo mwenganda kabulengane bastard kuja ina chatani sho kubadanga ye echagenda maso kuva mu Silver's production age bajise na mumira ero jagenda kwe mukensi bukebina Uganda zona weziri. Kumundi kuna alikuza Plaza FF17 zonore kendo ziyora. Tuku atekubo tukomee wani wa semboge. Omwana ya kuate kubo na agenda. Omukazi wakaye fugau. Ya mga mugole wanji daringi. Chichibu zibu chimukwano. Kakati hani muta wana achati. Kumu ni atani kukurangi metibitambu na burunji. Jukile dogoli asimu kamu kone liruze ningamu. Kariyamu gane echu manji mkwano sila basara waji ya laga. Gwabana minda kuzi nutuba manyabu obu gana nimefumbiza. Oyo sana kumagufu ya lia inate kukuma ya funa basaja neba musigula. Ninga muli saka kanyo umano mula na atu kukumira anga ave waka. Imano mkuru. Habana makuru wa wabira bankizu mumaka. Afadhali asana na agenda jagina anga muzade wate gilini umana wange mune gwenda soki na kagenzo wano. Chufuna babana basinga baba titi bia babana bakuru wabu. Tata huli la chimurumu kumena anga tamanyimu walawe wali. Ningo mkazi ya muli saka kanja na mkumi waka. Azi mune mami nubo nonteka musongezo nubo ita polisi sinza kuri ya mwane oji ya razi. Bamurunga mkwano nze simanyi sala jiali.
nezira la kanzi jenso kenkulete da amazi kuhose nye amo biko orukundo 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 bufu basi mbia lukunkunu mori wakua chari mtu nae nae basi mbia la indona bategele anti dozo ulina mwaba saja basi mbia la indi umami wata vera basaja basi mbia la indi badane mkati nkuba neva sangayo mbunga bageza kukwata mwana mwana sara omubabido kakati no msaja tatani kubido woza amusemboge bamu ita magezi Ronaldi original name Z yatani kubido woza amu aloza kumwala uwe wana labati uwe ya gala vana vanyi lidango mkazi ya gweta luta ina wa inzadi uonyeza muwa sawa samwagala nyo kulonda londa makumu muwa abantu lifti ujakuwa mundu lifti ya kwate kumu kwasi uline santiri ogendo kukakana ange santiri lifuse santima film egenda maso yatani kubino uoza amu chicha inzo kula nenga na chileba na magami ya muwa sawa sanioja kuwasa ekindu kiota tegera orozeni wawasa nyo kumbe walete chokora chota genda kuona musajja atabiro oza mutamanyi wa inza tandikira edogo wadili ata mukatono na era isigali kunyweze zanga ligamba ule chamuleta futu ino chukora abiro oza mu mkazi afuki dedale chizibu wakaya wane vila gino hani chai mazo hani chai mazo kubira amteka ku dining tonywe yunu tabiro oza na mkwano akubu engaroro za ulira baby sweetheart agendo kula kute kutame na kwe muinze kuruwa family mkazi taliwa hani banangi hani uli ya chenku gamba ya chuka na mtu nuli na angalinga atabidi kebido uzobidi wala saja ina family yenga yeye ya gara ngembile mbejiri ngembile mbakoma mbulichimuchiri tayari simanyo uroza chinechikasi simanyo uroza chinechikasi chiri ya kasasi rochori yaga sinza butamulowoza mukazi wange the first cut is the deepest musajja watu agamba roza mukazi wo manyo mukazi asoko oyo abazi gozimbye na yembera aba mukazi wankizo uyo mukazi omulalo alika kangu buli daladala mbutufu okumanya sembo gesima ina choliko wongamanyo tusokuloza mukazi sawa zinalika sasira ali mukulya kasasiro tani ko kuva kuunzo roze ku mukazi okasasiro sembo goli kechichamu omukazi mulalwali eri ali mukulya kasasiro anajula nakulya kazambi chokago goloza ako olane bible yegamba bakazi ababasoka bakazi bobuvubuka babera bankizo nkugambye omwana wange ne muloza ako ne mama we mama esimanchali ko nze tokenda kubera nga wandi etano kutandika kuloza ku bantu bakisiru nga nze ndi wano nkuito nyo chayo gana kale kangende mu kisenge tulaye wota je nze changu mu kisenge kanzi je nze changu ate nkulinze kumita chayagala na bya kutama tacha yagala kugenda mbya kutama ya dina katono tacha atama yagala abere wano mudiro choka choka ndiye no nkulinze katika nobe ngende kubanga sigenda bila na msaji atafayo kuhizo je mchisenge tocha agana kutamuruka kangende kulekele familia yoka na usikare mnyumba yewe ka kubanga wafete bangu bana ngayu ataba kaza bana chiyombe kede goro nzo bulo nze kuba nzo kumara ganoba yari agana mugeze sa unono tafayo yukine dogoli alu zeninga na mtu nulida keneka chitegeze wakao mbade sina mugaso kati ngena to ngamba na kungamba nkomewo kangende edala alesi jia kuda nanga abe wafembali na kanzile miti ya nebulera nobele no msajja ataina magezi kangende mfuna haba saja jebali haba kusinga haba gaga jebali kangende nome mfuna mgaga na mpasa lida adala nkugama tanga tofamu ya dechigambo kusajja gwe mbade manjino negu ya nyonange sigenda kwegu ya yaralo uzajia kunoba amuge baby nkwege detonoba mbile matago funemi bwe yakalo sobolo mukazo ina mukolecho anobo muleke kujako bana mama baba na abika nene nganguli jole sobule semome sirida ataba saja baina obukodyo kati walanga mukazo wage nanga mwagalanga naye agama naye ngenda waka kati aba asibe ebintu nga nawo osiba akubuzo olagango mugangenda wa mama naye kusaje kulana ego abataina jajja kulaganga mwina muno ba mwina nyumba mujirikawo egubira bane niba nango kusaje kuno kutala ba choka ni ukole ro nyinga mena mena tigubira ba choka ngeza ko kuno batigunga makona wo wayimbuko mawo kali yeko miyawo yekanga latamfako gendera dano
ngende ano dalano zengenda onamulaba ngave tebango banga ya tengenda gendera da sija kwata kubo koma ogenda sigala munju weka bade wanko wadanga tongamba atine kino leko bade wanko wadanga tongamba kati sina jendaga kati kankombeu abada manyi bajamuga baby tonoba mama bana bakazi abo kubiri aje ya simba de kulinga taina jaraga mama yakwata nabiza munda bakugezesa kati kankomo sigenda genda noja kutegera musajja gwalabe ngatacha muina mu yadaka mweguya Tomfako. Damu kwano was Tomfako. Choka no ba Tomfako. Agenda nga tomudamu ye. Damu na gamba chancho agenda na yenga tomudamu eno tude muntebo linge gege. Katisina jendaga. Damu tu wachi nkugamba nga tonzi damu. Abasajja abasinga bakubisa mpisa. Omuleta kaka baba. No mutegera momu sera. Ya kwata ne kumbatu nga tagala uri ya biayogera. Nga utene kumbatu ya gala uri ya biayogera mazima damu sajja gwe. Niko usiri singa wa. Mazima damu nano vati ango usirise usirisa gama ni agena choka geno teka ama galo mumatu neva nanga wa sajja menda kuzino. Taina jaraga. Aga anye ne ingu umami tamunyezi ya dechigambo. Ebintu mbi ya tagisamu obongo obuzare. Chaba ita common sense. Egenda maso film. Kati yakola chite ya nuba. Omwami tiye munye gaya dendi uragawa. Nti baby komao. Echimu kubira gani doguli ya kona chiri Afrika. Sembo genga mwamanyi wabinu. Yaya ambara nuro bulikasera. Amina munu nuro. Kati avayo. Ayakara manye chichainzo kuzako. Naga ima mitamage zero nadi. Omuchara inaru yange Farida gobuzare. Zemweti inaru yange Farida. Kati akenu mwini ingira Afrika. Omanyu kubira anga waso mkazi ni inge wakaso banga komando. Nubiranga wakiri nchano wasomu untu ni inge wakaya fukanga bondia ni inge wakamba wawasa mukazi naduka mukenga tabanga inagu wagizako kubidari tu mukazi omulala angobe wanu chisajia gwe wasomu untu ngoroza wawasa kumbu go wawasa wamarabi ambula go yegami nkuba urusa inabe ya chimba angatana bifunatava wu beba kazi urusi betu wasano wesi go muntu Egenda masu. Owaso muntu nga ainabe ya chimba angatanda bifuna. Kadi ya kume wajaja lona mfuzi. Damu kama msaji ona atade kuningu. Msaji amfuki dechizibu newe mkula anti atachamfa ako jaja. Ovanga kubira ango msaji. Omutege nye wazo nano uzimara yu. Nganacha aga na chinu chiba itakutama. Yee no kutama tatama. Oyaba musajja nabaji. Awo chitege deto to sige na kugeya. Era kuba ngo mukolera. Ekitufu omusajja ono yino kwango beko kyo mukolera. Omusajja toyina kubira ngo kakana buli kaseera yino kubanga omukikita nya soro kudda mu nteeko edogo. Chechizibu chalyo. Buli wa omulana roza wa mara. Omanya na roli kadiwa. So buli kaseera wo yino kubanga omuongera ko dozi kati amaze banga tamuongera dozi. Yensonge yu. Mwabani wakiteki yao simanyi. Simanyi mwagenda chukula kubaa dozi yu raika ya guwao. Mkalubo. Jaji afazali. Bako ne chukula. Omusajja ono kubaa mkoze bintu bingi ni mkalubo. Kwalila. Abasajja babe ira makane babali sebe bintu. Nofuna. Nusango omusajja nga bamulisa akabintu. Ngali akabintu. Kwe gamba nga. Tacha tegera. Bamule kamuka sarakubo. Omusajja umulaba. Hehe. Oyino kumugula kintu kimu olwi. Ngenda kuwe dagala. Ulira jaja. Yamuga ngenda kuwe dagala. Chireka wena kuwa mulisa akabintu tekakola. Tuagala tunoonye. Eche tu inzo mukole na ngenda kuwe dagala ligeno musibaga. Bwo kufuna mumsajjo. Ulira. Utereze mbele ujo yagala. Kano karaba. Ulira. Kana kadagala. Ha. Kika kamalabyo nina. Ya muwa kamarabio na kekandagala kanu. Njagala anka kuwe. Bukatwa na buoti. Ulira. Sumule. Ulira. Kateke mungaru. Ha. Kamukume mchenye wa mfwesi ya pa. Ayagala kamukume mfwesi. Akateka mchubatu na haka mbatula mfwesi. Webu uzo mkaza nkubide choru yoro za kubiolu hii. Kumbe dogo hizi ni progress. Antobu. Nga chumu gamba chakula. Agenda kama kuba mufesa tukengo msaja chamu gamba chakula. Yonasaja maulilanga alikulimoti na gambie. Choko. Umkaza mbele ina gamba mugambi. Koma usawezi nuda.
baby togenda kola nga togenda baby togenda na gundi nawe nokolecho omera ku remote jaja chogamba china akola eh uba don't eh habadati ono muzukulu kakati kakasati ukikoze samu mulambulu kufubu hako jaja kamunga ya gada kakoze semulambulu kufubu hako bamu itakasile Johnny Bosco lola mfuzi saba yembe ni jaji umusaji anga suku atagana kati jaji angena dimu kubante mfeso umusaji dogoli mkwate tabirina kweda katini wekati Chiyo chilama tacha inacha kweta agamu ya dakata nubwe katika kati chuchubukuru kusoburu kuzobu somyobu alavu. Haka nangala kamu unza, nebirungo bya alavu ya biyari mfudobu suobu alivu ya base uono bui nogolo kukanga buyo ya achi buyo yono. Kakati. Tacha alava kumukwano kwa musajori. Tsongo musajia chigende la chokubana ye, alakazi vashimbanyo musajia ataina adudutama. Taba amumu na mua. Kati ya imu kubintuwe mwese wa jaji nsonga zona zitelele. Bagambo kumpa sene ngoze na gumu chitundu. Jaji aso sete kao chigali. Soko linde katemba nema nyo genda kumpa gumu chitundu soko gini. Ato oteke sawo mkono gumu jaji asaba kusonywa soko wane kende nono zireta. Kajetano kajetano zembera. Kakati zinetano ya gamba zitano lambera. Chobofu na muye. Bulicho nacho nacho bado ya gara na bizana achirete chobofu na muye zineta anuka zita anule mbeira zita anula kati omutu walo gosi manyi mpabi kare chiteke hanti jono akomo kufuna kati eno yeringe mpabi jana akomo kufuna esene nga na zareta nga yongira kugenda ya bas chwede njagaro mundo kero kumewe nchonga membu ya ganye osokora veche chidako wano Bajise na mumira zabana abafaba wano by Uganda Build Uganda nagamba kwe muke ensibu kebi na Uganda omuri guno baze kuza Plaza FF17 genda zona weziri na tolo ekendo zifuna tucha agenda maso mpola mpola sembo gali eno msajja watu embere ya musobera ekane mchibira obulamu bwa muntu nekeda omuntu yamanyira family Botaba na yo osobola okulwala. Yakoba omukazi nga yangwa gulagawa yamukwata ku gulagawa. Chikazi gulagawa. Mukazi gwa susaka manyiro wani ntade musajja gwa susaka manyiro chikazi gwe. Katika nkutugoro walero. Todanga muzo kunkwata amatai. Kankutugwa chikazi gwo fo itilizo ku manyiro komo wote obudde buno. Asuzeyo. Bas kankutuge. Ntade chikazi chisajja gwenta. Kati ya sumula akadagana jaja kemweda soroka asoroka mukubire wano ebyo byo musajja atandikira mu lutalo ntobo lago tontuga fachisirani gwen kuone yakola aka musabula mu face ndeka ya mukuba akadagara mu face omanyani kwa manyira gwe mu manyira abantu nachukirawo akadagala kali akajaja lola mfuzi kakolerawo Tomanyije nava na gama zini mukazi mwamba nava Kongo Toinza kumanyira Kadingenda kusibira mukasenge jono obera Sani gwe mpaka rono kakasani zisimanyirwa Yamuteka mu remote cha mugamba cha kola laba semboge Itawa neno Gatandiko okumuku atamulete mukasenga amusibire eno Nyini chimanyira mu chintu guntu guntu gangani Omukazo mwamba bamumanyira Mumanyira abasajja lero genda kakasanzi tebamanyira Ogenda kubera wotyo ngolya. Merejo fulumiza mpaka rolifa. Kitegezo liba gambo lya merejo fulumiza obogenda kulya kikiyoroboza. Yamusibira mukasengi. Iranga mugamba tudanga mu kumanyira kisajja gwe. Nyo kukolera kili kimu kuwa mero lyenyo. Ah. Afu buli lwa fuluma bozo kaga gwe yogera lwa fuluma. Kakati agenda kubera nga mu merejo jaji ya mugamba. Buli wana mwange mmere n'alya ng'ataddamu n'agirya wabulanga buli lwakola ekyo bugagga nga bweyongera emmere yenjaga kuwera mbudde opame ah n'ozowulira agenda kuzza balansi gyanaakoma okuzza balansi n'okufenka balansi ng'ono obugagga bweyongera firimu bagiise na mumira tukyagenda maaso yamuteeka mu kasingi omusajja yali ategeera eyali sebaka wuno bamufudde ekyonzira byebyo Yukira abantu bano tuba sinkagana bukulu tokula naye tewazali bwana ye nemu ne katonda yachikola bwato nemufuna enkola gananga ya mugundu chovula abantu bagwa mbizibwe byamanyi kuba munne gwota manyinyo kiryawo
bomu guako nomsanga wambira andala asobola okufukira olukokobe oyina abagezi obwana nakata nada akolenje busaba che busaba umwana akolenje tabalesenje yafuka ekizibwe waka abagire yafuka ekizibwe waka omukazi ono kende wanyo kasasiro mugamba akweda ganze tumanyira gukuluma nze yagusize kalwadde omusujja kakazi katu osoka n'okuba mwaka fananyi mazima ddala singa okeri nkyanga toliwo ng'olina ebantu ekikula nga kino kuba munensi tugibeerako lubeerera tugiryako buli makoola matini kati bw'obeera n'omuntu ng'ono nga gw'osubira okulekera abaana bo kyekiyinza okuddirira mu bulamu bwabwe mu nsi eno akazi katukaavaawo ne kajja eno omusujja gukali obi omukazi yatabuka myaka ki gy'olangira okubeera nga tegitegeera tegirina magezi omusujja okoluma kati kagenzi osaba eddagala akagamba genda kasasiro lisabe ennyoko bigwera wanagamba zonna ezebina uganda ku mk ojja okubeera ng'ozisanga ku mundi guno yazze kuza ipras eduka namba ff17 era nga okufuna ebisingawo ku 07 ziremu 10-15 obukubirako n'akulagirira kajja eno kakazi katune kakaaba akayita akaperusi kakaaba gwe perusi oluwa kati nga bwomanyi muni okaaba ennyo omusujja gumuluma kakaaba ne kakaaba avaayo omukazi ono asooka jjalabe kati ova oteri n'ogenda mu kimba ky'embuzi kati okolamu ki gwe perusi byebyo okubeera munaye abaana tebaliko ayamba gwe yandiyambye nga naye byakutuukako si birungi akazi kato kakaaba era mukaaba ennyo we kakaaba we kasirikira kati akwata omugga agenda akajjo kalemedde mu kyumba ky'embuzi kitaawo wano mbuli ekikaabyo ogenda kumbuulira yaggulawo okumba akaana mukaaba ennyo kazi kino omulundi gumu kankukuba olwaleero omwana gwo kakase agenda okulaateka enyiinyi obwo obusiru bwa nnyoko bwe yabasiiga leero kankubalula ombulire kankubalula ombulire leero akayita naye tekayitaba agenda okakoonako ng'omwana yenyeenya kawoogo safari na muzigo nga omanyi omusujja abaana abo abato omusujja gubanguya era owulira omwana ng'alina akasujjasujja oyitanga mu bwangu ng'owejjanga abika okusobola omuddusa afune treatment tegusaaga omusujja bagamba ekiwuka kita naye omusujja gwalagawala naddala ku baana emiti emito nga gino eba neeperusi yagenda okulaba omwana afudde tayina bwagenda kikola baba ajja kubuuza omwana yafudde ki yatya omwana yafudde kwe kumubebawo omuntu ng'alina omutima mukozi gwa bikolobero ng'alina mutima gwa nkolongo always aba na mutima gwa nkolongo kakati yajjawo omwana ono asobole okubeerako wamuteeka oba wamusuula jjukira amaka gano yagasanga gateredde entende naye nga bwomanyi bye tulonderera mwagala emikwano taata yalonderera nga amanyi afunye kumbe yagwa kukyonziira ng'akomawo munda eno tulina omwamulaba ng'addira omulambo gw'omwana n'ayagala aguteeke mu kasenge kano ndooza gye yateeka kitaawe tunuulira firimu ng'abaako waaguteeka yaguteeka mukano akataali mundoza taata alina we yagukweka mbadde manyi agenda guteeka mukale ke yateekamu omukulu kati yeebuuza atandikidde wa kuba poliisi neemala ekimanya ndiosula n'omulambo gw'omwana ataliwo mu nnyumba olaane waabawuwo bakutwala tolinnya okudde eno eyagenda ofuna omulimu kazi wattu kojja yamulimba omulimu tulengera mwana muwala za balansi buli wolabanga omwana ow'obuwala nga za balansi ataliko mbu mulwadde oba alina musujja omanye ekigenda mu maaso bwe bumukunira obulagani mwana muwala
yandibanga kojja ya mutika eri amugema kojja ya mutika tumbu tanakimanyanga bwomanyi yali yakagirewo akatanamanya nnyo byabasajja mukazi watu tamanyi nti ali tumbu atengeri yanga kojja yagamba agenda mufunira omulimu kubanga libamaze tafunanga mulimu wabula kojja akanya kujuzaawo agenda okuddanga balansi mulyango owai gwesala yamuyita kumbe nga bwomanyi omuntu oyakafuna etumbu bwabeera baba n'obubonero soko jikakati ate ogira otya balansi n'omuleka wano olimukwebaka bwebasi mukifo okujja n'osimula wano ekiki yamugamba mpulira olusujjasujja ate nziza balansi ekiki sokulindeko tosoagenda noza balansi era oyinagira wano ankomune mbadde sisobola kwekuleka ningira wano ate mpulira siina maanyi ndi munafunafu omwensiriza nnumye tamanyi jukira abaana abobuwala abatamanyi bubonero nga buno abasinga bwekuba omulundi gwabwe ogusoose abamu osanga nga tebabisoma nabisoma kati uno yava ewaka ng'akyali muto tannakula nnyo kiri awo okumanya nsonga zino saala kano kigamba kategero lwaleero nemala ndamukulaba ng'oza balansi mulyango kati ombuulira simanyi obusujja walidde kitegeeza nze nga sinnalya walidde sokolindeko oba tewalidde byoziza balansi obizjewa taleka sene zakameeza bano boowulira bamunaku nakunkunye talina kaalina n'esente ezakameeza tazirekaawo yalekanga mwana mulewaka nga tazimuwadde nga balina yiya ng'akomyewo kati wulira abasajja abatalina makulu yamugamba ogamba otya nga tewafumbye ate n'ofuna byoza balansi oli mubbi bulijjo olyanga toŋambye kumbe nze sinalya gwolya ye muntu gwe yafunamu eri amugema yangwa simule tuniye ekyokulya saagala ebyo uzaza balansi wano gasiya bamuyita ntegemani suli oligeno nemuzi ntegemani sulu yadde akava okugira obusere omanyi obusajja obukopi nga omukazi omusanga alina keyalidde nowaba yaguze kanyeebwa ng'omubuuza sene wazijjeewa lwaki oli akanyeebwa nga nze siridde otonagira ky emisana gwe oli kanyeebwa kati ambuuza byaziza balansi gyabijje kati kangende ndye mu woteri gwe walidde edda kyokka mwana mwala ali tumbu kansooke ŋŋende mu woteri ndye enkomewo mbisange mulyango ojja kumbulira mumanyira abantu obaana oyisewo wanyoko yamugamba mumuwa mulimu oyingira obufumbo bwoteteekeddeteekedde oyingira mu byokuzaala nga teweetegese abaana ab'obuwala mwegendereze si buli agamba ndi ŋenda kukola kiraba agenda kikola bw'ofunanga omuntu munnange katonda ng'akuwadde n'olabanga muntu ebya ddala mutuufu nywerera aba muntu nga yooyo mukazi wattu si bye byamuleeta naye nga bw'omanya obutonde bwabanja ate ekiva mu butonde okubanja obutonde obwo buzaala ebibala kati ebibala mwana mulabi atandise okulaba ono bamugamba omwami kasita amala okufuna wamuteeka amuwenga emmere era afuna bakuli gy'ateekayo gy'anaagoma okuzza balansi oba okusala ezzike ye ng'agaggawala amuwa omutuumu gw'emmere guugwo gw'ateekayo mu kasenge gye yamusibira akasenge akalala kali mulambo gwa mwana oli bagiise namumira okuva mu Silvers Production nagamba kwemukewoozijja ensibuko ey'ebina Uganda ku mundi guno bali kuza eplaza eduka namba FF17 gendawo ogenda kuzijjawo zonna mutaka wuno gyali yafuuka ekizibu ekitekayo emmere agisika ku muukumu n'agitwalirawo olugi ne lweggala alya n'essekulya yenna avuuba ena anvuuba ene avumba katira n'avuuba ena yafuuka ekyonziira ono embu jajja okumufuna ssente abantu balina ebyama yawamba amaka g'abandi nanyinimu n'amuwambiramu bigwera wanate olunaku olwaleero okomawo eno tulengera waliwo ayanika emwanyi sokulindeko
Mwanyi sizi nakala. Ayani ke mwanyi. Zibati zilibu sango mchala huu na zi. Na mbozi. Naru yange Farida origino ne mzi. Chokambe chibali tuchimanyi. Chokambe chibali tuchimanyi. Chokambe chibali tuchimanyi chino. Mwanyi nzenziku. Nze tuchimanyi ni nze mwanyi ntelazi jeri mukasa anke. Ya mwamunde venga kuminata. Katisemi musubuzi wa mwanyi semi zugo. Musubuzi wa mwanyi. Enena enawe. Ubulamu. Ubulamu ya business yange. Tusubula mwanyi. Manai, hicho mwanyika iti chande wade chikuru. Ni... Aino rugambo ruwa ya gara. Kumuguwe daruoli. Achimanyi ni semi zigo, ya mamanyi evi evi ya arumi no. Ayagara muwa mulimu, mulimuche. Anze yesi bikolwa byange na mugenda no netegerezwa bulungi no tambula ku kitundu no buza nze semizugo sina buzibu. Kodi de kosoko atugambye kumpa muli motambula. Kodi mugumpe wangambye obunanzi bakoyi ngenda buku waye. Katata maze gandeka banga muli muganda wa semiyaga kitufu ne banemwe. Oba mwabaji ne wowo ofunye oba ko obunde tiranze wendi muli munjagukola. Ye mwanyi nakuzinonga bojimanyi. Kasente ke mwanyi kala gawala. Aja sikaga n'abantu abenja ulo. Bas. Katuderi rupia Joseph origino ne muzi. Yatani kukulaba mabubuka abato. Kati alengedde mwana mulenzi ngoro. Ya itani. Yezi daba mabubuka abanyirira itanze. Fu. Soko je wano ngamba gwali mukasati yako ogamba nze jangu sebo yengoro yunanjaga zaachi ngora abadde mbibyenga atambula wabulanga bomanya abana abo wala bano yuna chali na mwana wabuwala eni nkange wedde emirimu nkanga liitu kakadi ya muita soka sembere soko lide kuba na yengoro Yosefu ompita ko buyisi bwotu yali amanyi soko lide kuba na yali boyfriend we noni yali girlfriend wono. Bisera mebye mabega tula mkwano. Sena kurenge dide olugongo gongo ndaba lwe lwangolo. Singoti. Singoti de buzibuchi. Nambo. Chokuli de nambozi. Kine kuma gwa kivuga nambozi. Wafuna da sente bwoti. Kadi yasona mukubiranga dda bantu byeyagala ddanga akyali mu bwavu kubaga ino bwavu nga mumunya nako. Ndenda ku mutawuni. Kadi yagalanga bangolo ba Yosefu. Ye mwana mulenzi rupia Joseph origino ne mzi. Aleko. Aino ba wekulu. Kali yabage na mutauni ya mga ino ba wekulu. Bia ingi na tugendi. Atitu wachonda gili langa ansuro kutuwala. Ia soku ingi dobu ingizi. Nze nkili na mwobu zibu. Jukida kati ya ingi na dada mintu minebiachi. Ebi awongo. Era simurogo mruwade. Ukubeza obu gaga. Yatanga ye wajaja na mwe mitendele jenja ulo. Yamu ange mitendele jenja ulo. Ndiyo mtu wali asotu kanga racha agara mere. Gayagala kumira mumizi. Bamu wa Emmanuel na mumira. Diateka musajyo uringa tajia kuma kumira mere. Agena tuka anga inebi dada vya mira. Soko nzigali. Soko nzigali mburu kini miyo kugala. Echimu kumira gani ono baba maruga mulibu bitaswa na kugala kuru uke inga. Echine nenye ntambraji ya kuma kwa yali ya kagali. Yengoro tugende. Ehe mwana. Namboze mwana wanae sento oba wazijia wa soko lideko madoge nasumanyo inayo mwale ujo badola anayo mchao inayo aninayo mwala akali jasi kwemba nendo kulaba bamita Silivia saka lode mkulabu walobo nze wendi haine chila wakati kanso kenda yano mwonsao ngono nera bide Joseph na mkume dogo ya mtuni ingila wera mila kawala kamu gambie na mtuni inga basi. Teyeta agagenda kumusawo. Yamuwa omutigo bayite mpara kitale yagujja obujina mutuninga. Ewu.
Kati ya mugamba chuka ni wakana ntunure wakumba mazo mchusa cha mugamba chakura. Teta kakaya nana ibane mwekendeleza abantu osango mtu nga alimuna kunafuna seni nga toma nje ya zijio tandiko kwa samiri otandiko mule mela le mela ko wefulambo mmanyi nyo kumba abantu bachuka enseno nzibu ya kumba Yosefu ngole dogo gabiamu kama na itagera tugende untu ala wawaka tugende sina buzibu Yosefu na ungi la dara mwana mrenzi ngolo nangawe rupia Joseph origina nemzi echage na maso kuva Msilver's production erange mukensu buka bina Uganda kumundu gono baze kuze Praza FF17 wazija kare no tulingira bulamba lamba ya sarawa mulete waka na wade manyini mune nga ngeriji yali ya wagara keda osanga yaze yoku funa firingi na yoku varu hata ina firingi kakati ya angenda cha yede tedo mtu ni waka kubanga ukusinzira kumitende la jajaja lora mfuzi ainawi ya mugambo kukula bantubali na sente abamu ne yenge mbira za boja kutia tugenda maso ni film na bando kubawa kubye dogo bamu kubye omutigwe mpala kitali jena atambula tabitegera atambula inamu magufu nga muingiza mnyumba inamboze sente ya zijawa zinuzo ne sente za namboze namboze nga yali muavu na kunkunye yali muavu ne kati mugaga munange nga muingiza munda omukyalo ono aine ebyama bye aina n'omulambo gw'omwana mu nju oba sikumuunyirira kuba gumaze yakaseera yedda n'okumulyanga awulirize bamuyita na luyange Farid original name Z mujukire mu firimu nga ezigali omuto firimu nga masenendera nyingi nnyo aine kati kyawuliriza sokulindeku yafuka wabyama wanosota ndikanga oli mulogo muto jukira jokoma okuba mu kintu jokoma ofuna experience kati edogo yali funa mu experience tacha roga muno buloga bwa bafala bantandika mulogo mukulu waddala si mulogo mulwadde kundwe ali wanalemede kuluji na ulile cho uruguma kume mutaka yafuke olija kumukuru wao jaji okusinzira we mugamba ajatuka anga tali ya mere nga inabye yetaga yesonga lwachi yagenda nalonda yakavubuka ke yafuke ke yayagala kombi sere bye mabegana janako kangoro yakola nga sala waguliwo nga atia mutaka urugumanga mporogoma buli wageze okugula omutaka uruguma egenda maso nagulawo nayingira mukuyingira tulengera mutaka wuno wanange yajja yebafu gyakoma okusala obubi oba gyakoma okusala ezike ngo n'obugagga bujja yiirera obuzike nga butini nakuwadde emmere nyingi kitegeeza obuzike obulya kati ogenda olengero waayita obuzike ze sente olirwako gyakoma okusala ezzike n'alilyanga ono sente zijja era ajjayo baafu mwajja sente teetaaga kukola mbu alina bizinesi ajyamajja nga gawerera ddala era obusente bwavaayo butini bulijjo ajjayo baafu namba n'agenda kyekibadde kimuleese efirimu egenda mu maaso baamuwa eddogo lya namumira yobwe ekyo bwe likole sente era liwamba katulengere n'akaggi waliwo yali aggulawo kumba obuvubuka ono indako kiki kino kyendaba omuvubuka gwe baaleeta teyakoma ku kyakubeera nga munnange amusanyusa yamuleeta nga aliwo ebigendererwa amale omusanyusa then balabe ekiddako
Omvuka yawuliranga ebiwuluguma mu nyumba n'atandika okusooba. Bw'atandika okusooba wuuno asazeewo ajje ne wali akasenge gy'awulira ebiwuluguma. Ye mwana mulenzi Joseph Ngoro. Lupia Joseph, original name Z. Lindako. Kasenge kekini yawulira ebiwuluguma. Genda maso. Awulira ebiwuluguma. Kiki ekiri eno? Kukajike nyini kali. Jukile uliye nyini ya ino genda yo. Yedo kule anamu mirali ya bugaga. Chitegeza bugenda yonga toli nyini liyo. Osomolo huku miribua. Igenda maso. Gatani kukugula o. Chichi. Chichi echi urugu mirino. Mkazu nutabiranga. Ainamu ingiri jatu urugu nyabantu. Auli nechi urugu machiringa mundu. Ageza haka gule uwaganye. Auli ya chuhurugu mideri munda. Sikini nga mporoguma nenga sauti baba. Mchita buke dudumi ya nyumba. Nga gula wo. Na manji manji. Jukilo mchana tali wo. Unasobia musobia kujoku gula wo. Nga gula ujirujirudayo wa rugula wa rudayo. Chongere uku uruguma. Mkaza inasefa usimunju. Nechongere nechuruguma chakabanga njobe. Nechikabanga njovu. Chivude mkuruguma ngo muntu kakati. Chiruguma marobo za genja uru. Agula wo. Arabe chichechiri yo. Ogeno nenge naruwe chijia. Agula ingira ilo mutakawuna aliyokumbe semboge. Yena judobu zambi. Yena za balansi. Yedoko liriwe jari yako mkura. Lina cheriyo yo kugula wonga sigwe na njini liyo. Ochigu wako una asembe na muntu mutakagino kula baba na yonangu. Nabanga za balansi na mafiri mbotemi ofirwa. You blink, you gonna lose. Kayasama. Onagenda uli darieno. Uli na miranga. Anya kubyo mulango ogwonga teguli muntu kumbe bana. Ngorone ba mumira. Yagenda tu. Anyange. Ngangoro ba mumalira yo mukamwa. Ngoro. Ngoro. Ngorone ba mira. Ngorone ba mira. Yagenda kuja akadagara. Kumbe na yamusemberera. Wabama zo mirangolo na wabu ino miriwa. Ageno kamu kubakongolo za kakola. Ageno kamu kubakongolo za kakola. Na wanga kumbe kakoze. Edagana uli jaminga uli jo. Kakola. Na mugarira ya mazo kumirangolo. Omukazo na inde vikolo vero. Yukina mungwa inamu murambo. Yaduka yengolo uenjo kari la miridua. Ngolo eyaji kukira miridua after 6 months. Nga waisi, emiezi mukaga. Mukazi watu ya jokumira nganonyo umulimu. Kujia mutikiri ya mugema. Ebanga nga liso rubuto runo rukuzi. Yeja nga mwana mwana ze kunonya umulimu. Akasaja kekambonya abunya. Kumacha mutuntu ne kumaze. Tunurida. Aliye nabona abona sara. Chovula abana abona muino kwege endereza. Sibuli avei na asini kama nyumbu nkwa galava chitegeza. Sibuli aganja kora chino. Dalava agenda chikora. Osoka newe tegeza. Sibuli dububiru wabu jintiebeda mpolwe. Sibuli agamba kufunina omuli munti yava agulina. Sibuli agandi mugaga. Munti yava mugaga. Sibuli agandi chokula vidida. Asomuru kufayu. Somu ino kwegendereza. Nanga ulura bichina Uganda tuba kuchaku higa na chakuma nyebi selebi singa. Ziba zaba na abafe. Aba wano na kabala. Buy Uganda build Uganda bubu kuntiko. Yavina waza mkazi watu wali wanakasaji angeli jeka mpanga panga. Kata saja vena kuzino wamanji ya kumulimbo ya wakazi balu ukulimbo. Ya kalimba nkafunde mwake. Mwere noroza sima nyoli na kumbori ya deli ya kubagudi kudache manye sayo na ajafu na chaya gara. Najukiro na kwa msa jono ya muwe sobu sente mitualo mkaga. Banja wama na buba wano obu sente nga ina mwasa tuwa unakanga mwe kuminoga wane wano. Bane ni no muntu. Nakanga mwabili ya unoroza weziri. Kumbi abade na zo lunakoro. Olu singa sinda zize akiki itanya.
Enako ezida kone webu za sene jezalaga. Ngulede wa gwada munsobi. Soba ne mwegende rezi katimwana mwana gaka haba gakomba mkazu watu. Familia yono ni katata ya fuke chonzi ina mama ya ligenda kasa sino. Omkazi ya wamba amaka. Abana abalimu na bokumona abona. Budu wame ila woku chankana mu family. Mwabakuru mwinzo butakosebwa nyo. Nesa asile zadi. Eridi maka age chinzo kulidirida kulitu kako. E chinzo kudirida. Chiche chinzo kudako. Ida abana abano baba genda kubira wambisele bijama asembele genda kubira etia. Mochiro uzanga konyo. Mkazi watu ya tani kukwe jusa. Una kuyaba kasanja kana akaita kakoja. Beba tubajia mkujia begu unza. Ni hulu vanywa ni mafuke chambika. Masikicha mazimasicha asobora uwe. Yatuke china angalara mkazi watu ontacha asobora. Yanama ontacha asobora mbutufu nga ino kuwate kuba weke ngirija iyo buramu. Walubuto. Talia. Walubuto ya kole emirimu. Akasaja nekada nekambali dako mukuto. Kari ya muhoteli. Chukaka musubi ze guru nensi. Kino chido kechikende chibiru nga kasoka musubi za murimu. Banja hapa subi za. E guru nensi noga haba nayo na ayika na katonda. Kumbi wa. Ensi wa yatuka ya jami inga. Ensi ya dakubikuku juu. Yasara wagale uo. Avire chibabu. Afazali jana agwa jana agwa. Jukiro ugenze chinyu mano na ugena mnenga tulidi ya mugema. Na ugenze niri ya mugema. Omwana ulimuza ulimugambo utia. Tata waliduda wayani. Kubaba na bakula nebabuza nebakuata na majambia. Ulimunyonyoro utia. Siganyo bomu chaye. Na hii atubo sigaza. Yechiche. Yatambula gara taina wakuda mkazu watu. Aho chibaitensi okufunda ni inkana akatulike mpiso. Ejo chibaitensi okufundirira. Ngajola gato manyiyo nejova wala atotegira yo. Yatambula litumbu machua vakubuno ulianga. Yango kweka kweka koko ni machua. Otambula weno litayari uliomara banti mune ichori chori. Yanonya wadanga talabao. Tasomula kuroza kunda waka. Iwake chiri ya chimanyu. Wagena norubuturu no mkazo na abage na mkola atia. Yukile waka na yocha atabuka. Nyinga mwumanyi munai. Yasara ukufune chiroze chumuleteka. Mami! Yatuka ita mami. Mami! Yatuke waka we wali ya janiri ya mugema. Yadama ataina wakunda. Kubaba gamba go east, go west, home is the best. Nebo unagawa, nebo ugenda wa. Teri chisinga waka. Agenda muita gavai mwichicho ya garachi tamina wendotu mazi wendana rengira watu nolinga balance chicho lesecho wamana no waka manjimuzi hunga zunga okumi ukura chiwanu wanyoko wachitau hani kuwete dembutu okumi ukura chiwanu kasta na kula bangoze musali chigere chochiri eta wano ujaka kasa todangambia dochiro otaku ya dochiro uza hako ndo soro kuja wano yuki na nwali wa tata maka tata ya fuke chonzi ila biebio otomiro mtu gota manyi bani ya mwigo kumanya kubantu nego ya gala na kubiri satu wiki mwezi mwezi mkaga welengo mtu kakasandi umulina mfikisi usimanyo mtegedi abana baba ntu bazibu tipate giri kika sobo ufuna guomba zina ibanga uyesa na chito danga mwana kando vele vendaji tegele andi ate wanja ulu kubadada umuza dadi ayaga na kugira na dadi ya mkamba uza dadi wanuwari na muisa muimpi furumo gende mwene mami soko lindeko chileko ina chono nyaguru wala guwan ya kaba ina tumbu pata na ibisa wano akuba kurubuto todanga mosale kubo kujia wano gwi numa njira haba antu toko manga huu wano kazi watu ya rajana wala bideni za sinda chisate sizara haja asili wala
Zenda bane yange na jitu na tokuwa tange kuma nuoko mawa nujonde teno buwana. Mkaza yogede chigambecho. Mkaza gambe kigambecho ni yatunda na bana ye. Ojo muzungi da kono buwana. Mama hea jazunga hee. Olo mkule intia. Mze siza arate sifumbirwa. Asiri wala. Na bane ye ajiri ya mwebi nyobwa. Teta agabana. Mwenza nochoge danga asaga. Jukira bagamba akamwa katonzi. Ate choyogede tichobula kudayo munda. Kisinga konde kwecho choride. Kuba choride chifuruma necho chofurumiza mukamwa. Kizibo kizayo nochimira. Cho sobwe chifuruma chisobola okuzimba ekintu. Chobula abantu ambogere ebintu ze wororo simanyi biki asifumbira ngano nyo. Ogendo kuyingira chikutambulide ko paka rufa. Luingire dongo. Kazi watu ya vayo nga tabite gira. Kazi amugubye. Alidi ya amugema. Tamanyu wa wainza kuda. Bigwera wa filmu eno nageba jise na mumira. Ekitundu ekio kubiri. Okuva Msilivers Production. Iranga bulijo VJ Silver. Data nikono zen kweleza. Songa irana my number one fan my son. Nagama Mutebi Nehemaya. Yesu pasere kitangira bulijo. Kakati. Jatani kukwe kulula mpola mpola mkazu watu. Nyinga birunji. Mbutu uta andiso mufu kide chizibu. Kayagara ave kengiri jesika mpola mpola. Ave wano nyinga nukutambula tasobola. Nukutambula tasobola. Yekulula asoku miranga muna kumba wati munda. Umukazi ya mugubye. Echida kumugano mbawa wantu baba ni mitima nga janjaba. Haizano kuisamu echambi. Yada mwaku nkuni. Ngarata chasobula kugenda jagendo. Sango mchalo na nakwati wechisa. Na mtuwala mduwali ukubano lupto lai lutu. Sejukila mwanyi na ya musimba. Cheba itaba musimbe nywe. Egenda masu. Ya musimbe ya mugema. Ya musimba rubo rubo. Ya imi ya mkazi watasoku mida ngadamu akunkuna. Arabuwa mtu na namu yamba. Bintu yorubu tubizibu. Tosura duku eka. Bino soro bikulangu limuana wabuwala. Na iwe buzoro na kuronga lutu singulu uto luzimbie. Chinza kubira chitia. Yono sobolo kubikola. Na iwe one day one time. Watuka kusanga. Bigwera wa. Na gamba guwaze taka gena ku MK kumudu guna yaze kuzei Plaza. Eduka namba 17 FF17. So kubira nga zono zifuna na tira. Yerechi ya kula. Ya saru kununya wanyozo buchaga. Ata wachara mbutu babuchaga baba viva kila dara. Ya kuwa nanunya wanyozo kweba kajukila. Bagamba warufuna taina kusula munsiri. Aino kukwati kwanga akalira. Obange girasi. Aino kubirange chatika kakati ono. Baba suzono mchufuru kwa. Ya inuru butu. Obula mbubabu gena kufana na butia. Tunurida. Kale no. Oluba nyume nyo. Kujaya jamanya. Sara yaduka aita Namboze. Namboze. Sara Namboze aita Sara Namboze. Ah, yeye agala mwana mwana Sara byadala. Kaite kagala veyo. Abuze asewa. Soko lindeko, soko mbulire mukazi wanga abuza zewa. Wani agambo finso mwana abandi olubuto. Tombulire ebyo. Nkumanyo omutima gwo kuva butuba. Nkumanyo omutima gwo Namboze oyino omutima omubi olaiko kubanga omwana oyo gwa mutoloseza. Kaka natula tuogere Namboze tongamba kirala. Namboze njagala Sara. Sana tali ya mchenge yo kakasa. Tali sana kangende. Dukira ine wali ya biyama. Togenda yo soko lindeko.
tukende soka kani kwegeri deba nange mani suru tongamba kukakana njaga na mukazi wangenga muzi zewa katongamba chidara na mboze nchimanyo omutima gori na kufabutongu manyi omutate muno omutade muno choka gori wana otude butu zitongena yo mkwano soko lindeko ya ingira yo ayagara uita sara yukiro no manyi na tozita wana ritaka kumbori ya genze yo ya ingiro rede mbele ya liyatabu seda mutakoli ya lata ni soko mida abantu ya ita inza kumuleka era mani suru te yavayo atengo ni yari agara mwanyi nebya dala nechile kandi aluzi nze na ya fili duwa yomu ntu ni inga sara yari kumpia ukuchifuruka yari yebase kuna atufunye chitundu echile na tuja kuba tuchibatu sako okungero kumanya waje bigwera ni inga chibade cha kubiri mwebale kuraba simuja nguko natera mwiraba akumata kumira mpira